Tambuza video eno, tambuza video eno, kiriba kitya. Abula banna, Uganda etunyumira.
vuga video eno gwe yakatwegattako mbalamusizaako nnyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwebale nnyo mwenna gye mutuusaako engalo. Kansubire nti network yange n'ekifaananyi biri very clear. Era muŋŋambako awo nti video eri clear, network yo eri clear n'ebisigalidde. Mbasaba okutambuza video eno mu live streams zonna. Nabagamba mbu nno kyatteeka oba tekiinaako buzibu. Akwata video eno n'ogitemaatema buli woolabe wali information gwe woolabye nti sure awo waliwo information. Temawo gikasuke ku waliwo TikTok, waliwo YouTube, waliwo Twitter, waliwo ne Facebook page, kwoteka ne Facebook accounts. By the way, mwawule ebintu ebyo bibiri. Facebook account ne Facebook page. Bye bintu bibiri. So, mbasaba nnyo okutambuza video eno mu bintu ebyo. Bye mbagambye. Kwoteka groups ez'enjawulo mpitirivu nnyo Mama Tendo, Uganda at Heart, simanya biki, Community Uganda bikoze bitya n'ebisigadde mutambuze video eno ebere massive, ebere blood and blood. It's a beautiful Monday. It's a beautiful Monday evening. Lwe lunaku olusookedde ddala mu wiiki eno. Era nga saagala mwerabire ennaku z'omwezi zirabika ziteekwa okuba nga ziri 10 bwe mba sirimbye. Ziri just 17 mu omwezi gwa January omwaka 2021. Ekibuga Kampala ekikulu ekya nnyaffe Uganda nga mwensinzidde mbalamusizzaako mwenna mwebale nnyo gye mutuusaako engalo bavubuka bannange mwenna gye muli nga mwe mwasalawo okuyiwawo omubiri. Big up to yourself. Mwebale nnyo okulwanirira eggwanga lya Uganda. Nabagamba buli omukola kiki olina okukola. Obuvunaanyizibwa bwo kwe kununula eggwanga lyo. Tolwanirira ng'olwana mbu kulwa nsubuga. Lwana ku lulwo n'ensubuga alwane ku lulwe. Nze nwana ku lwange naawe lwana ku lulwo. So it's a beautiful Monday here in capital city of our country, our motherland, Uganda. Mbalamusizzaako mwena abawangaalira Dubai, Middle Eastern countries, Dubai, Qatar, Abu Dhabi, Saudi Arabia n'amawanga agasigadde. Banaye mbalamusizzaako mwebale nnyo kunoonya tooke, mwebale nnyo kunoonya jjamba. Baganda bange abawangaalira Europe, big up to yourself. Muli bakabi nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Bwe ngamba Europe ngamba Britain oba British oba England, omuli Sweden, Norway n'amawanga amalala, Italy, whatever, gonna German, Switzerland, amawanga gonna mbalamusizzaako mwena. Big up to yourself. Thank you very much for supporting our struggle. Thank you very much for standing with your motherland or with your country, Uganda. Remember, whenever you are, whether you're in Europe, whether you're in America, whether you're in Asia, your country is Uganda. Don't forget where you come from. Ekyo kijja kuba kyakabi nnyo. Baganda bange bali mu America mbalamusizzaako, abali mu Argentina, amawanga ag'enjawulo mbalamusizzaako nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbasaba okutambuza video eno nga bwe nabagamba nti nja kutuuka ngendemu olugendo okudda zizino zindeese. Kati gwekola bukozi kintu kya kuvuga video. Comrade Masembe Mahad nkulamusizzaako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Webale nnyo Masembe Mahad kusigala ng'oli ku mulamwa era webale nnyo tovanga okwo. Nabagamba nti tulisobola okutandika olugendo lw'okununula eggwanga lya Uganda. Musobola okutandika abantu 300 ne mugenda okununula ensi eno nga almost muli abantu 2 oba omu yekka. Remember, ensi zonna ezeenunudde. So, vuga video eno. Nga bulijjo nabagambe ngenda kutandikira ku security alert. Security alerts zino mbasaba nnyo okutambuza video eno. Nanze ku masomero okujja ever since we balangirira amasomero okuddamu nga wandiikako nga nkola post ku nsonga y'okwokya amasomero nga temukifaako wabula kitandise okulabikako wano mu ggwanga lya Uganda. Mbasaba nnyo okwegendereza nnyo ebintu ebimu bye tuba tukoze oba bye tuba tuwandiise. Tetubiwandiika nti no tetulina byakukola. Tubiwandiika musobola okubimanya olw'ensonga nti tewaba budde bwa kubaweereza naye nga twandiyagadde okubaweereza every day, every time and every moment. So nkusaba gwe okutambuza video eno. Era ekintu ky'okwokya amasomero tekinnaggwa. Nabagamba akulembeddemu ekintu ky'okwokya amasomero mu ggwanga lya Uganda. Abantu abasookera ddala bali 2. Omu bamuyita byabasayija n'omulala bamuyita bayine. Abo bonna bali mu prison, Uganda prisons.
mwe bakola era bakulu omu mwogezi omulala yakulira Uganda Prisons. Omulimu ogwo bagukozesa abantu ab'enjawulo. Abantu abo bwe nkugamba ab'enjawulo beba abakola emisango ejannaggomola Omunauganda oba omuyigirizeeko gyayita capital offenses nga bali committed okutandikira ku myaka 15 oba life imprisonment nga baasibwa all the time kuva ku mulembe gw'Obote abalala ku guno nga babasalidde. Abasajja abo bazenga ebbanga lyonna bakozesa abantu abo emirimu egy'enjawulo naddala nga babakwata nga bamukwata n'omusango nga gwa mada kitegeeza abamanyi ebissi bye yali ayina oba bye yali akozesa okuwa ekyokulabirako ebiso ejjambiya kwoteeka n'emmundu emisango egyo egigwa mu aggravated naye nga mu fayiro yo mulimu fayiro yaki bw'oba wakola aggravated robbery nga mulimu case oba fayiro ya mada. Abantu abo n'abasigadde n'abali ku treason n'emisango emirala bazenga babakozesa okulabanga bakola ebintu ebyenjawulo naye nga bakukusibwa ne bafuluma ne bayingira ebibuga ebyenjawulo naddala Masaka ekibuga Kampala ekikulu ekyanyaffe Uganda Wakiso district ebifo ebyenjawulo naddala mu Buganda region bakozeseza abasibe n'abo abaali ennyo nga baali b'amagye poliisi ne babakwatira mu misango egy'enjawulo ne babakaliga emisango egy'amaanyi. So ekiro bajjibwayo nga bakulemberwa amakomera n'omwogezi w'amakomera era omwogezi w'amakomera omukulembeze w'amakomera oba akulembera amakomera mu ggwanga lya Uganda yoyo amanyiddwa nga byabasayija ng'ayambibwako omwogezi w'amakomera kubanga omwogezi w'amakomera amanyiddwa nga Frank Bayine yakolagana ne emitendere egisigadde n'asobola okuwa updates eri mukamawe amanyiddwa nga byabasayija. Abantu abo bakola emirimu egy'enjawulo okuli okutirimbula abantu abavuganya gavumenti eno naddala abali ku ludda olwa opposition oba oluvuganya gavumenti eri mu buyinza naddala abali mu National Unity Platform oba abakkiririza mu bukulembeze obwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwekyo nno baganda bange ekintu ky'okwokya amasomero kikyagendera ddala maaso era nga kyatutuuseko naddala wane waffe ekawempe. Amasomero gano wammanga nagapositinga naye abasinga temwakiwabudde era temwakiteekako maaso naye tunuulira nnyo era gateekeko essira kyova olaba mbasaba nnyo muvuge vidiyo eno etuuke ku abo abantu abasaanidde oba bannyini masomero ago. Waliwo essomero erimanyiddwa nga Kako SS Senior Secondary School Masaka. Essomero eryo ndowooza mulimanyi bulungi nnyo abali mu Greater Masaka. Kako Senior Secondary School essomero eryo lyebereremu nnyo director n'abakulembeze mu ssomero eryo n'abaana mutandika okuwatchinga your steps and everything olw'ensonga nti nno si byangu. Waliwo essomero lya Masaka SS. Masaka SS namwe abali mu Great Masaka era mumanyi essomero lya Masaka SS. Mbasaba mubikula amaaso gammwe abanene mu ssomero eryo abasomesa mu ssomero eryo namwe abazadde abalirinako akakwate muliteekeko nnyo essira musobole okulabanga mununula abaana bammwe. Waliwo essomero lye bayita Lakeside College Luzira. Eryo nno ate lyagalwa olw'ensonga nti lirina ettaka lirina fertile land lirina ettaka we liri wano mu kibuga Kampala nga lisangibwa mu division y'e Makindye. Essomero erya Lakeside College Luzira liruddewo all along. So bannyini essomero eryo mbasaba muliteekeko ennyo amaaso. Abazadde mmwe mbasaba nnyo olw'ensonga nti bwe liba lya gavumenti obanga lya bwannannyini obanga lya Buganda mwe muliteekeko nnyo amaaso ate okusinga bano abakulu abalirimu kubanga bo baba bakoze nga gavumenti yebebasindise wabula mwe muba muyinayo abaana bammwe oba muba bazadde mu ssomero eryo ba Obi ne ba Ogi ba Ogis mu masomero ago gensomye wammanga mbasaba okugateekako nnyo amaaso. Bino tubibagamba oba tusigala nga tubawa security alerts for some reasons kubanga buli bwe tuvaayo ne twogera ku bintu bino ne muzibuka amaaso oba ne bakimanya nti tubitegedde bingi nnyo biviibwako kubanga baba bakitegedde nti bannayuganda bakitegedde. Tetwandize na security alerts oba tetwandikoze mulimu gwa kulaba nti tubalabula wabula kitukakatako okusobola okulaba nti nno tubawa obukuumi oba tubawa ki ekiddako nammwe okusobola okukuuma steps zammwe n'ekinaaba kiddako. So era mu ekyo nga nkyali ku security alerts awo wonna tukyali ku security alerts ngenda kubongerayo endala emu. Waliwo omukulu eyavuddeyo olunaku ze tukubye amabega olwo nno nga amanyiddwa nga General Katumba Wamala yavaayo juzi oluvannyuma lw'okulaba nga omwami eyafa baali bamuyita Sembule
oluvannyuma lw'omugenzi oyo yavaayo n'akozesaako ebigambo ebyenjawulo mu maloboozi ndowooza mumumanyi bulungi nnyo nene wekanga bawe for some reasons kubanga twetaaga obukakafu n'okukuŋŋaanya obujulizi ku bantu abataliiwo abatafollowinga Facebook abatabeera updated naye nga basobola okugoberera emitimbagano egy'enjawulo omuli Twitter, TikTok, Facebook ne YouTube. So kankateekeko okusobola okulaba nti basigala nabo basobola okugoberera. Eddoboozi eryo omukulu ono alina ebigambo bye yakozesa oyo nno tugenda kumwogerako nnyo era mbasaba okumutaaginga naye ngera mu security alerts zaffe olunaku lwaleero era omuntu oyo mwali. Amunansonyiwa bekinyeezezza bwe kikunyiiza ng'olaba bye twogera bibi just wegobe wekka nga tetunnakugoba kubanga tumanya akablockinga n'akagoba tetukyayina budde bwakulwanagana n'aboogera nonsense. Tetukyayina budde bwakulwanagana n'abo abasuubira nti bagenda kwogera ebyekibuya oba ebyekizinamuguya era tubawulirize. Ekyo temukisuubira. Era nno mu ekyo nga bwe tugenda mu maaso nyongera okubagamba nti omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba naye ayongeddemu amaanyi mu kunoonya obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda mu mbeera yonna nga tugenda ku voice eno mugiwulirize bulungi tusobole okugenda mu maaso. Akantu ako ndowooza mukawulidde bulungi nnyo saagala kulwawo kubanga tulina obudde butono tulina almost 1 hour oba eddakiika 5. Omukulu oyo yavaayo n'agamba ssebo Bobi Wine nkwagaliza okukulembera eggwanga lino olunaku lumu wabula bw'onaaba okulembeza amawanga oba eggwanga tojja kusobola kufuga bannayuganda. Omukulu oyo era naye ngenda bbawo ensonga ze wabula mu security alert yange era eyo olunaku lwaleero tuvudde ebbanga lyonna nga tujja tumwogerako. Omukulu oyo General Katumba Wamala era yakulirako ko oba yaduumirako ko eggye ly'eggwanga lya Uganda era nga General mulamba mu magye g'eggwanga lya Uganda. Wenjogerera nga ku security alert yaffe kwali era naye mumutegeeze kubanga ebigambo ye bye yavuddeyo n'ayogera akoledde bano abakulu ebintu bingi nnyo naye alina ebintu ebimu ebyenjawulo bye yeerabira ku bantu baneeno naye okutunuulira ku lisiti y'omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba ne ba assassins be bakozesa okukola emizannyo egy'enjawulo bali be bamanyinga abakola data games ku lisiti yaabwe omukulu amanyiddwa nga General Katumba Wamala kwoli nnyo so just watch your steps kubanga gwe tolowooza nti no bw'oyogera ng'obalaata olowooza nti bannayuganda tebalaba oba omukulu oli takulaba. Omukulu Emiliano Kaima oyo naye mumumanyi bulungi nnyo kwoli omukulu Ochomu kwoli era wegendereze just watch your steps. Omukulu amanyiddwa nga Anatori naye kwali. Omukulu amanyiddwa nga Sorowen mumumanyi bulungi nnyo mumujjukire nnyo ku mulembe gw'omugenzi ku mulembe gw'omukulu eyakulemberako poliisi y'eggwanga lya Uganda amanyiddwa nga General Kale Kaihura mumujjukire owa Kaleekezi. Omukulu oyo Sorowen mumujjukire nnyo kwali ku security alert yaffe eno ey'olunaku lwaleero. Omukulu amanyiddwa nnyo nga Kafeero naye kwali ku listi yaffe eno gye tuzza okwogera ku security alerts kwoteeka n'omukulu amanyiddwa nga Tulyaguma nawe naye mumutegedde bulungi nnyo. Bano nno bonna bali ku list era nga listi yaabwe yakulaba nga baasasinatingibwa. Listi yaabwe yakulaba nga baasasinatingibwa era mu ekyo omuntu akulembedde emizannyo gino egy'enjawulo toyinza kukikkiriza era ng'akozesebwa omukulu Muhoozi Kainerugaba okusobola okulaba nga bavuga data games n'emizannyo egy'enjawulo. Omukulu amanyiddwa nga Katikkiro w'eggwanga wa Buganda amanyiddwa nga Charles Peter Mayiga balina emizannyo ne contracts ze yasayininga eri abasajja bano ne byagenda okukola ebyenjawulo. Bino nno nkusaba otambuze vidiyo eno kubanga bingi nnyo nakugamba bimwandyetaaza okwogera wabula bimwandyetaaza okumanya naye temusobola kufuna kadde na time kusobola kulaba nga mumanya ebintu ebyo. Awo nno nga nvuddewo tugenda mu maaso n'ebiri mu kugenda mu maaso. Vuga vidiyo eno mbalaba muli batono naye singa mbadde neeyambudde mwandize bayitirivu nnyo naye nabagamba ne bwe naasigaza omuntu omu information is power. Vuga vidiyo.
ya nga tukyali ku ddoboozi lyerimu ery'omukulu oyo amanyiddwa nga General Katumba Wamala lyeyavuddeyo n'ayogera. Abasinga temwategedde, abasinga waliwo ebintu bye mutaagoberedde bulungi nnyo. Mujjukire emabegakaawo Fatuma Nayiga nkulengeddeko weebale nnyo buli bwe nkulaba nkulamusaako for some reasons nti oli muntu wa struggle era oyagala eggwanga lyo n'ensi yo Uganda. Weebale nnyo kuwagira nkyukakyuka, share the video etuuke ku muntu yenna yenna. Abantu abasinga temwategeera nnyo kwogera kwa musajja ono na biki bye yali ategeeza. Wabula kye njagala okubasaba era kye mbasaba mutegeere, omusajja ono alina ebintu ebimu byagoba. Muyina ekintu kye mutannaba kutegeera ekiri mu okuvugibwa. Kubanga nga bwenzize mbagamba nti nno obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda oluvannyuma lwa Yoweri Kaguta Museveni okukkiriza nti akaddiye bakola plans misana na kiro, bakozesa finances, state machineries, resources, kwoteeka n'ebintu ebyenjawulo okusobola okulaba nti beekuniza oba basigala nga bakulembera eggwanga lino nga mmwe temumanyi nga bayita mu mutabani waabwe. Kubanga Museveni n'abantu be Amama Mbabazi ye yali successor, wabula oluvannyuma lwa byonna n'entalo ezibaddewo bakoonyeemu oba bakoonamu ne bakkiriza nti nno obutayiwa musaayi sides zombi oba n'emmaali yaabwe okuggwawo bakulaba nga bakola kye basobola okusobola okulaba nti Muhoozi yasikira kitaawe. Kubanga emyaka gya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu essaawa zino aliwo nga president w'eggwanga lya Uganda eyalondebwa era nga wa kibiina kya National Unity Platform. Emyaka gye jiba mito nnyo okwawukana oba okusobola okulaba nga omuntu asobola okumuvuganya mu kabracket kaba abasajja. Oyo nno yamanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba. Kyova olaba nti bamumuleetera mu mbeera yonna era bamusobereza okusobola okulaba nti nno alwanagana n'okumumaketinga mu bannayuganda kye bayita active politics. Mu plani ezo muyina ekintu kye mutagoberera. Mbasaba nnyo okugenda mutunuulira amawulire ga NBS TV. Amawulire ga NBS TV emabegakaawo gaabayo ne googera ku kintu kya tribalism nti mu National Unity Platform bali mu kulwanagana olw'ensonga ya tribalism. Awo nno we twaviriddeyo olunaku lwaleero bwe mutunuulira ku vision olupapula lwa vision paper like new vision. Olupapula olwo luvuddeyo olunaku lwaleero ne luwandiika nti nno waliwo kye bayita tribalism mu National Unity Platform n'okulwanagana okuli mu kugenda mu maaso. Mutaagenga abakulu bonna mu National Unity Platform kubanga si buli omuntu yategeera okwogera kw'oyo omwami General Katumba Wamala. Nabalaba bangi nnyo mwasukwa ne mukuba engalo ne ŋŋamba bannange laba bano abakuba engalo tebamanyi ono kiki kyavuga. Bangi nnyo mwakuba engalo wabula temwategeera omukulu oyo amanyiddwa nga General Katumba Wamala kiki kye yali afuga, kiki yali ayagala okuyisaawo. Kubanga baamuwa ebintu bibiri nabagamba Museveni bano abakulu abatuma era neebaza nnyo muganda nga amanyiddwa nga Honorable Lutamaguzi Ssemakula Pike ow'Ennakaseke. Mwebale nnyo weebalire ddala okusobola okuvaayo n'otangaaza bannayuganda abataategedde bannabyabufuzi ab'enjawulo abatalina kye bamanyi. Muwulire eddoboozi lya muganange Honorable Lutamaguzi Pike Ssemakula oyo nno ng'akiikira abantu ba Nakaseke mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Mumuwulirize nnyo, nyenda kuba nnyonnyola akantu akali mu kugenda mu maaso ne plan eriwo eri mu kuvugwa. Nabagamba bino bye njogera tewaliwo abagenda kubibagamba. I don't do propaganda. No please. Babloga bonna mubataginge nina n'amawulire g'aba bloggers agali mu kugenda mu maaso. Mutaginge ba honorable councillors kwoteeka ne honorable MPs nabo mbeetaaga ku video eno olunaku lwaleero kubanga waliwo emizannyo nammwe gye ntegedde enswera yange y'okukisenge gye mpadde gye muli mu kukola egiri mu kugenda mu maaso nga bannayuganda si gye baabatuma. Muwulirize bulungi nnyo kuba mwakawulidde dda naye fo bannaffe abatali ku Facebook n'emikutu emiganzi kubanga mugera ne mutema mu video eno twetaaga nabo bawulire ekiri mu kugenda mu maaso. Sorry. Mbunge tusimanyi ososola mu mawanga. Kusasira nnyo musajja gwe Jeno. Oli Jeno mulamba. Mbunge tusimanyi ososola mu mawanga. Mukazi wa Kyagulanyi Muganda.
Sebo Jeno Katumba Wamala mukazi wa Kyagulanyi asosola mu mawanga mukazi ye namakula mukazi wa Kyagulanyi ye namakula i Muganda nedda ono Jena akugamba gwe batumye kuba batuma abo abasajja abakulu bola batakyalina nsonyi ate namwe temusobola bagamba mbugende eri mu gundi kubanga we know Museveni's calculations gendo otambulire ku tribal cards ngobote kyakolanga obalage nti abo basosoze abo Western Uganda bwe balonda mwami Museveni they are not tribalistic abawano mu Buganda bwe balonda Kyagulanyi they are so tribalistic era nakusaasidde gwe musajja mukulu Jeno Katumba Wamala ebyo bye bakutuma babitume batabani baabwe nkugambye okumanya Kyagulanyi so tribalistic mukazi we yawasa Muganda ye namakula bandi nupianili nkozi yeddira butiko Lubongo ya Wamamba bambi Lubongo ya Wamamba Secretary General kati ebyo byonna ebibozi byamwe mugendo bireta fenga tumanyi and we know your calculation ona akugamba yati badde maliriza calculation bano basasudde sente media across the country ntiraga buli awagira Kyagulanyi is a tribalistic party olokuba chi anti obaliye kadi yabwe lwaki ekibiina kya NUP stroke people power bemuvuganya balowooza nti mwe muli basosoze mu mawanga anti it is a program bana abasajja tosobola kubategeera nkugambye ne Jeno Omulamba nga ate takimanyi nti ne yamuwonya okufa yalina wa Nuupu okimanyi omuvubuka yakuwonya gwe Jeno Manyondaba yali wa Nuupu we wali okaba musayi kugwamu eyakuvuga ku piki yali wa Nuupu si bano botendeta bolowooza nti bakwagala bano si bantu nkubuulirako bino bye bakutuma bugendo olage simanyi Kyagulanyi tribalistic mukazi we yani erinnya lye nange nkubuulire erya mukazi wa Kyagulanyi olyoka otubuulire nti ali tribalistic so febe byonna tubiraba mbu omukulu agezaako okukola ng'oboto yakolanga mbu Nuupu oba President Robert Kyagulanyi ali tribalistic abo baganda no you kose eriwo mu ggwanga si abaganda ffe twabagamba nti oba oli Munyarwanda ng'okkiriza nti oli mu Uganda oba oli mu Soga oba oli mu Kiga oba oli mu Nyankole ffenna ndowooza mumuwulidde bulungi nnyo mwebaza nnyo kubanga ate yavuddeyo n'aclarifyinga bulungi nnyo ensonga eyo nvudde ebbanga lyonna nga mbagamba nti this is a program it is a project nga bwe mwalaba bwe balina 50 years plan bajja bagiruka ebbanga lyonna era ng'ayagala okwagala okusoomosebwa mu bannaabwe yatirimbulwanga n'avaamu ne basigala nga bagenda ku 50 years program. This is also another program kubanga yaliko ku list ya tribalism yaliko all along. Mujjukire nnyo ono omukulu bwe yamala okubba akalulu ke mwamala okulonda mu mwaka oguwedde nakusa omwezi 14 n'amala ne yeerayiza Yoweri Kaguta Museveni bw'amala okwerayiza bigambo ki bye yavaayo n'ayogera. Ebigambo ebimu ku bye yavaayo n'ayogera yagamba Obuganda buli mu kukuliriza ekintu kya tribalism y'ensonga lwaki tafunye buwagizi mu tribalism. Ne bazuula project era bagenda ne batuula mu State House Entebbe wanene mu State House wane Nakasero. Ne batuula ne bagamba nti project eno esobola okututwala n'etuwanguza akalulu ka 2026 nga tukozesezza ebintu byaffe plans eziri bbiri era ngenda kuziba nnyonnyola gwe vuga buvuzi video eno nkwegayiridde kubanga bino ebintu atalina IQ totuulawo. Bino byaba intelligent bokka njagala otuule owulirize bulungi nnyo emboozi. Abasajja bano bajja ne plan eyo Museveni bw'amala okukiyisa ne bakizuula nti kisoboka era ye plan yokka ku bizimu omwana zayinza okukozesa kubanga bayina plan 3. Bayina ey'okulaba nga baleeta omwana ono Muhoozi Kainerugaba mu active politics through nga bayikozesa resources nga amaje n'ebintu ebyenjawulo. Kyova olaba nti bomu zaakubwa era ne bagenda e Congo ekintu kye Congo ne mukikuba bannayuganda ne bagaano kibayinga ne international media n'ekikuba bwe kikuba ekyo bakivuddeko mbakakasa ne bakisuula eri ne babeera ne plan ey'okubiri bano abasajja batambula ne plan 3
lubeerera nga bwe nabagamba mu kalulu ka 221 ne mbagamba nti bannaye musajjukira akalulu ka 221 mutunuulidde mbutwagala buwagizi mutunuulidde ekintu kimu kya kalulu n'ebisigalidde ne mukozese pulaani 3 nga bano abasajja bwe bazikozesa balina pulaani 3 era nazibannyonnyoleyo sijja kuddayo pulaani 3 emu mwagikuba ey'okulaba nti bapromotinga Muhoozi Plani ey'okubiri kubanga Muhoozi aganye okutunda n'okujja mu mawulire. Plani ey'okubiri basindika omunene waabwe amanyiddwa nga General Salim Saleh akanda naho ne bamugamba agenda kutuuza meetings ez'enjawulo across the country. Era ezo zibadde zituula mu nkukutu nga bannayuganda mwenna tebumanyi. Ng'era yasinziira ne bamugamba ogenda ku stationinga Gulu. Ne bamugamba eggulu eyo era ssente ebadde efubutuka mu General Salim Saleh eggulu. Babadde bakola ekintu kimu ekya divide and rule okusobola okulaba nti bawamba Northern region baagala regions bbiri okusobola okulaba nti balwanyisa region emu eya Buganda region. Batondawo General Salim Saleh agende mu Northern region. Bw'anaava mu Northern region ayina kuyingira Arua okusobola okulaba nti amatiza plans zaabwe ze baliko bali mu kulukulutinga abantu ab'enjawulo era bagenda kukola emirimu egy'enjawulo okusobola okulaba nti bayisawo project ya Muhoozi okulaba ng'ebeera successful singa in case ekintu ky'okulaba nti bacreatingawo constituencies ez'enjawulo okulaba nti bayita mu babaka ba parliament okulaba nga be balonda president nga mukirejectinze oba nga mukiriganye bakulwana kyonna kye basobola okusobola okulaba nti no bakozesa plan eyo bagenda creatingawo constituencies ez'enjawulo n'obwo obubinja obw'enjawulo buli mu kugenda maaso era omulimu gwabwo guli mu kugenda maaso nga gukolebwa. Akalulu kano ke babba aka 2021 kaali ka planningira bwadda mu kalulu ka 2016. Akalulu ka 2026 oba obukulembeze bwa General Muhoozi Kainerugaba obunajja mu 2026 plan bali bukola mu mbeera yonna era gino emyaka ebiri mbalayirira nga ntya Mukama Katonda bannayuganda bwe munaaba temwerwanyeeko oba nga temuvuddeyo kukola kyonna kisoboka kukola bagenda kumumaleetera kubanga obubinja obwo buli mu creatingibwawo era ekimu ku kyajjisibwawo omukyala alitwala Kadaaga kubanga ali diplomat nnyo abasinga temwamanya. Kadaaga tebamujjako kifo kya bwa speaker kubanga bakimanyi kina resources impitirivu nnyo kina benefits impitirivu nnyo essente almost ayina ne budget eyiye nga ye speaker. Kati baddira ekifo ekyo ne bakikwasa abantu ab'enjawulo ne bakimujjako ono ne baddira abantu ab'enjawulo ne babalonda ne bayingira Eastern region nga kwotadde Busoga region ne regions nga kwotadde Busoga bagenda kusinzira mu Busoga n'ebifo ebyenjawulo okusobola okulaba nti bapenetratinga balonde obukiiko obwo buli mu kulondebwa okusobola okulaba nti basaanikira Eastern region. Era ekyajjisaako Kadaaga nti oli diplomat nnyo bano abasajja Museveni takolagana n'abantu bali diplomat nkulayirira mama Nzaala avudde ebbanga lyonna ng'afuga bannayuganda almost emyaka 36-37 akozesa bakifeesi n'abamachinery n'abamafias okukulembera eggwanga lya Uganda takozesa abantu bali diplomat. Abantu abali diplomat Museveni always azenga abagula nga abasasula nga akozesa resources ate zaafuna mu bano bakifeesi n'abasigalidde. Ebyo nno bye bimu ku nsonga lwaki omukyala alitwala Kadaaga wajjibwa oba obadde tokimanyi. Programu yo yali yasetingibwa dda era wali wagobwa dda mu 2016. Ono omukyala nankabirwa okujja okwebambamu tolowooza nti teyayina backup. Nankabirwa okujja okwebambamu yayina backup ey'ekika ekyenjawulo okusobola okulaba nti bakuoverpoweringa because bamanya nti okoze sente empitirivu nnyo bali be bannyini sente z'eggwanga lya Uganda bazikuba ne bakuba n'ebicupuli ne babiteeka mu saturation ne bisigala nga bitambula eri bannansi oba bannayuganda. So mwekyo it was a plan era bakusetingira dda ekikyo ne kiggwako nga bakato corridors abo basetinga okusobola okulaba nti nno mutabani bwabwe Muhoozi Kainerugaba atuuka ku lyengedde. So mwekyo bagenda kozesa nnyo obubinja obw'enjawulo era obubinja obwo already bwalondebwa obulala buli mu kulondebwa. Bagenda kusentalinga nnyo Northern region okusobola okulaba nti badriving ekintu kya tribalism. Ekintu kya tribalism ekyo kiri mu kugenda mu maaso. Abandaba n'abampuliriza abali mu kukizanyisa already mbalayirira nga ntya Katonda baseedako luli message ne mbagamba nabateerako updates ne mbagamba nti breaking news bamaze okusasulwa sente mu Pearl of Africa Hotel abantu ab'enjawulo ba bloggers wabula nga bagenda kuvuga ekintu eki kya tribalism abamu okusirika obutogera
abamu okutondawo entalo ez'enjawulo ng'ezo entalo bagenda kuzirwana zisobole okwa-attractinga bannayuganda muve ku media mutunuulire entalo kubanga abamu state already yatadde ssente mu media oba mu mawulire okusobola okulaba kino ekintu kya tribalism kiri financed baganda bange bino ebigambo baganda bange njagala mu byegendereze ekintu kya tribalism kiri financed by the state bakiteekamu cent billions and billions of money kyobola abantu ne waliwo sente ze babasabye ababaka ba parliament abamu abawumba tutu ne batategeera ezigenda okukolebwa state house oba ezigenda mu state house esente ze babasabye ze mugenda okusayiningako ezo nabagamba zigenda kukola ebintu bibiri ate nno nga mu ekyo ekimu nakibawa ekyokubiri kye kino zigenda kufandinga ekintu kya tribalism era amawulire ag'enjawulo mbagambye NBS yavaayo n'ekikonfaminga last time Museveni ebiseera ebisinga ekintu kyayogerako kyavumirira kyabaakola njagala obbawo ekyokulabirako Museveni ayogera nnyo ku kutyoboola eddembe mu ggwanga lya Uganda naye njagala nkubuuze gwali eyo andaba nampuliriza ani ayakasinga okutyoboola eddembe mu ggwanga lya Uganda Museveni azze nnyo ng'ayogera ku ba mafias abatta abatirimbula bannayuganda ani asinze okutirimbula bannabyabufuzi ab'enjawulo bannebanda n'abasigalidde abazze nga bafa naye nga batirimbulwa nga n'essaawa zino results zaabwe tezivangayo ne zirabibwa oba ne zitegeerekeka nti ababasebe bano oba akabinja ABCD n'akalala gosooka weebuuze lwaki Museveni azze ayogera nnyo ku injustice wabula nga y'omu kuba creatinga injustice ne insecurity azayogera nnyo ku kibayita insecurity mu ggwanga lya Uganda era nga y'omu kuba financinga okuba bomu n'ebisigalidde okuwa ekyokulabirako okusobola okulaba nti mutabani wejjukira nti yaduumira ejje mu ggwanga lya Uganda oba y'omu kubaduumira ejje mu ggwanga lya Uganda asobole okuvaayo media asobole okwa-attractinga amawulire musobole okugamba nti Muhoozi akola oba Muhoozi akoze kino na kino musobole okumuwa attention all along ebyo byonna bizze bikolebwa state oba Yoweri Kaguta Museveni kino ekintu kya tribalism Museveni kennyini ye yakitandika era ye yakireeta ku plan ezimu ezigenda okulaba nga ziyamba mutabani we okulaba nga akulembera eggwanga lya Uganda mu biseera ebijja mu maaso nga baluka olukwe okulaba nga atuuka mu ntebe y'eggwanga lya Uganda so mu ekyo ba bloggers already sente bazifuna era nga bagenda kukola omulimu nabagamba naffe nange ensubuga bagenda kunkuba mugenda kunkyawa kyobola abantu essaawa zino ebigambo byemba nnyonnyola bituufu era bijja kutuukawo naye tunuulire ennamba eriko negenda singa onaawulira nti mutabani w'omutamiivu amanyiddwa nga mirundi simanya n'abasigadde Mezaya n'abalala nga bajja okuwemula mujja zijja kgenda mukke paka newasigalidde era mujja kusharinga maximumly naye bino ebigasa abaana bammwe abazzukulu ne bannakabali ne bannakabiri temubiwa attention era musigala mugamba oyo propaganda oluvannyuma bwe bimala okutuuka nga mugamba nti muganda waffe bwatyo yatugamba era ebiseera ebimu abamu temutwogera nako nti nsoboga yavaayo nakyogera musigala mu nnyumba zammwe ne mulya ebyokulya byammwe nga bamulya bisiika era bwe basigala oba bwe babeera so mu ekyo programu ya okulaba nti nno bakato corridors bano balaba nti bavuga omwana waabwe ba bloggers basasulwa ssente ng'ovudde ku ba bloggers waliwo ne plan eriwo ey'omukulu oyo Genocide Musale waliwo ssente z'eggwanga lya Uganda almost atwala ebitundu 60 ku buli 100 kubanga y'omu kubakulembeddemu ekintu kya tribalism okusobola okulaba nti bakivuga kyebakire basooka ne bakivugira ku muganda nga amanyiddwa nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bakimuwebasaako okusobola okulaba nti bakyaya ekibiina kya National Unity Platform kubanga nabagamba okubawa akatundu ka Buganda okukawangula n'ababaka abalimu bano abantu tebaali basiru akalulu Museveni yakakwata mu region za Uganda zonna wabula Museveni yabasinga ekintu kimu nga y'omuntu omu yamanya nti agenda kukozesa nnyo akakodyo ka tribalism mu biseera ebijja mu maaso nakkiriza n'agamba nti mubawe Buganda region mubaweeko ababaka abamu era nga bwe mulaba ababaka abali mu Buganda region bwe bawangula eggwanga lya Uganda constituencies zaabwe ne polling areas zaabwe Uganda yonna Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo yagiwangula wabula Museveni yakwatako akantu ka Buganda n'agamba kano mukabalekere kubanga tugenda kukakozesa nga twesigamiza okulaba nga abantu babakyawa oba nga tuvuga ekintu kya
tribalism. Era baganda banga abanda banabampuliriza ekintu ekyo ekisinza okuba kuba ennyo y'omukyalo oyo amanyiddwa nga Babi Itungo n'abantu ab'enjawulo abali mu kibiina kya National Unity Platform naye nga bava muki nga bava mu Western Region kwoteka ne regions endala Eastern Region abo nga bamuwulira Nambeshe abantu abo ab'enjawulo ababaka ba parliament abava mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lya Uganda bakubye nnyo Yoweri Kaguta Museveni nti abo bamulumya omutwe n'okusinga bampuuga baani mwe bemutunuulidde nnyo abava wano mu ggwanga lya Buganda abo Museveni tebamulumya mutwe abali mu Buganda bano bemulaba era kyobola abasinga tebakola era nabagamba ekimu ku kikwasa Seggirinya Muhammad ekimukuumiza mu kkomera plan emu n'ababaka ba parliament ab'enjawulo babasasula ssente okulaba nga badriving ekintu ekyo wabula abantu ne basigala nga tebali saidi yaabwe abalunzi n'abawagizi bwe basigala nga tebali saidi yaabwe ne bagenda ne bagamba musajja waabwe Yoweri Kaguta Museveni ekintu ffe kitulemeredde tetulina bwe tugenda kulyamu Kyagulanyi Lukwe n'abasigadde wabula tuwe go ahead kyobola abantu bagenda kukozesa nnyo medias mu ggwanga lya Uganda kwoteka ne bloggers babakozesa okusobola okulaba nti mudemoralizinga mumalamu abantu abali ku Twitter ne ba foreigners abali mu diaspora okuba malamu amaanyi abo bannayuganda abaagala enkyukakyuka era nabagamba nti luutu eno mu 2021 bwe mubanga National Unity Platform ebadde n'ebitundu 98 ku buli 100 obuwagizi e diaspora luutu ejja egenda kubeera n'ebitundu almost ana ku buli 100 e diaspora olw'ensonga nti bagenda kuba demoralizing nyo bagenda bamalamu amaanyi bagenda creatingawo battles wars wakati wamwe bagenda kuteekawo ebintu eby'enjawulo okusobola okulaba nti mwawukana yawukana era mulwanagana abamu muluzinge mugambe nti na bino biringa bya Besigye na bino biringa bya Ssemwogerere n'abalala ababaddewo ebbanga lyonna nga bavuganya Yoweri Kaguta Museveni wabula it is a planned game it is a program tuzze tubibagamba abasinga mu biyigo na waringa era temwagala kubimanya naye njagala okubaddiramu ngamba nti nno abasajja bano kyebalwanyisa kiri ekintu eki kulaba nga bajjawo Kyagulanyi ng'omuntu kubanga nabagamba bagenda okukizuula ng'obwongo bw'ono Robert Kyagulanyi Ssentamu bumultiplyingamu obuwongo bwa Muhoozi Kainerugaba almost ebitundu 15,000 mumpulirize bulungi nnyo ayina 1 Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina 15,000 okulaba nga afuga eggwanga lya Uganda n'obwongo obuzaali okwawukana ku bw'omukulu omumpembe akulembedde bakato corridors amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba so mwekyo this is a plan and a program stated over a program planned by the state kyembasaba mu kino mbasaba nnyo mutunulire ekintu kya tribalism kubanga kino ekintu kye bali mu kuvuga temuli mu kukimanya omukulu Katumba okuvaayo n'ayogera bw'atyo yabadde mutume yabadde muwendule era bye mwavuddeyo ne mukuba engalo bwe muti mwabadde mutunda nsi yammwe abasinga temwategedde wabula njagala okukababuusa mwami Katumba Jeno Katumba Wamala abaali bakutirimbudde beebo bennyini abafuga eggwanga lino abaali bakumaliriza be bafuga eggwanga lino era njagala okwongereza kino nkubireko omanye nti ne ku listi yaabwe bagenda kumala okukukozesa at the end of the day they will end up nga bakumaliriza kubanga mwe temugenda kukola na mwana waabwe teri Jena akoze na Yoweri Kaguta Museveni agenda kukola n'oyo Ssaabachwezi omupya amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba so mwekyo mbasaba nnyo mwegendereze nnyo ekintu kya tribalism kubanga kiri set kiri planned omukulu oyo yabadde ali mu kutambuza programu ye kubanga yakitegedde bw'anaakireeta mu Robert Kyagulanyi Ssentamu first then n'akireeta second mujja kukidrivinga nnyo wabula eri abo ba intellectuals bwe banaakiwulira bajja gamba bulijjo ekintu kya Buganda nga bwe badde bakivuga nti ekintu kya NUP kiri mu Buganda awo obubinja buli obuze bucreatingibwa kubanga meetings zibadde zitula across the country bugenda facilitatingibwa bongezebwemu amaanyi butandike okutambuza programu eno oba ebigambo bino ebyavuddeyo by'omukulu oyo amanyiddwa nga Katumba Wamala nga bubiteekamu nga bubyempawaringa n'okuvuga ekintu kya tribalism so mwekyo bakyali bange mbasaba ekigambo kimu eno plani baagala kugikozesa okulaba nti boova pawaringa amaanyi ga Robert Kyagulanyi Ssentamu nabagamba ono abawadde obuzibu for some reasons ono teyali mu plani yaabwe teyali mu project yaabwe
era kibalumiza nnyo omutwe n'essaawa zino mbalayirira maama nzaala Museveni tajjanga mukono gwe mu kusobola kulaba nti amaliriza Kyagulanyi Ssentamu ky'ova olaba nti up to now Robert Kyagulanyi Ssentamu abawagizi be bakyabuzibwawo nga batwalibwa mu bifo eby'enjawulo era nabo ngenda kubawa amawulire amapya ge nnina ku ba political prisoners ngenda kugabawa musobole okubikkula obwongo bwammwe mugatte kijja kubayambako nnyo okutambula nga muli wamu okusobola okulaba nga musigala united oba one man okusobola okulaba nga mulwanyisa omulabe Yoweri Kaguta Museveni nabagamba omulabe w'eggwanga lya Uganda ali omuntu ogu tebabalimba tewali mulala kubanga yali mu kusetinga ne Muhoozi oyo omwana talina magezi gasobola kwesetingira ntebe eyo wabula plani za taata we era ali mu kutirimbula abantu bonna ababadde bafuga n'ekitaawe gwe mulimu gukka gwe yakwasa Muhoozi tewali mulala bagenda kubatirimbula bona Bakatumba Wamala Bakayima Ochumu Anatori Soroweni Kafeero Tulyaguma nawe mbabuulira amazima mugenda kukomekkereza Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda. They are using you but at the end of the day they are going to dump you. Omusajja omu yavaayo n'ayogera n'agamba amanyiddwa nga Muhammad Kirumira bw'oyogera amazima ofa bw'otayogera bw'osirika ofa bw'oyogera ofa mbalayirira Mukama Katonda wange bino ebigambo bye mbagamba this is a planned game kubanga omu bamukozesa okulaba nga Buganda bagifuna abalala bakyali mu bakozesa era ne game zigenda maaso fuga video eno tukyagenda maaso n'emboozi yaffe ennungi ey'olunaku lwaliro. It's a beautiful Monday. Big up to every Ugandans wherever you are. Oli wakabi nnyo ngenda kubaweereza nabagamba ngenda kubasensebula nja kubatotolera nja kubannyonnyola at the end of the day obuvunaanyizibwa bujja kusigala nga bwammwe okuvaayo mulwanirira ensi yammwe oba okugireka. Tukyali ku mboozi ya tribalism ninake ngenda okubaweera akamu ku kalina okwongerwamu then nsobole okugenda maaso kubanga balina okuneutralizinga Muhoozi kkiriza oba gaana. Vuga video. Vuga video eno tusobole okulaba nga esobole okutuuka mu State House abakulu gye bali bakimanye nti ne plan ya tribalism twagitegedde program ya project ya tribalism twagitegedde era temujongera mu ssente zemwatadde muzimala ne zemuzze muteeka muzimala muyiye plan endala fe twasentolinga era tugenda maaso n'omulimu gwaffe okulaba nti tuzuukusa bannayuganda. So muvuge video eno okulaba nga bamulya bisike mubategeeza nti yo project ne plan twagitegedde. Mu ekyo mbadde nkyabannyonnyola ekintu kya tribalism baganda bange abanda bano abampuliriza ekintu kya tribalism kikyagenda maaso nga mu ekyo wenjogerera ku kintu kye mbadde nnina oba ku breaking news emu ku ze mbadde nnina abantu bano wammanga era nga bazze bakolera Yoweri Kaguta Museveni. Omukulu amanyiddwa nga Abel Kandiho mumumanyi akulembedde Sema all along era nga zaakola data games nyingi nnyo. Omukulu amanyiddwa nga Kano Afande Nakalema mumumanyi bulungi nnyo akolese ne Yoweri Kaguta Museveni all along ebbanga panvu nnyo era naye mumumanyi bulungi nnyo. N'omukulu amanyiddwa nga General Salim Sale era ng'oyo yamanyiddwa nga muganda w'omukulu ono afumbekedde mu ggwanga lya Uganda almost emyaka 37 ng'akulembera bannayuganda nga bayiwa omusaayi. Balina plan eriwo eri mu kugenda maaso. Abantu abo bazenga bakwata bannayuganda ebbanga lyonna abali ku ludda oluwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu nabagamba ono yajja muyimbi mumuteekeko nnyo eriiso. Obwongo bwe bwava mu music n'obusuubuzi ne bwemixingamu obwongo obw'okulabanga oba obw'ebyobufuzi n'anyumunguzibwa na upgradinga essaawa zino almost alowooza nga robot. Omusajja oyo okusinziira ku bano oba n'obwongo bwa bano mujjukire bano Bakato Corridors abasinga balina obwongo bwa 1986 bali bapulaningira abantu almost obukadde bwali mwenda by then bwe bajjira mu buyinza. Obwongo bw'ono omwana almost akulidde mu ghetto ne population y'eggwanga lya Uganda ng'essaawa zino eri mu bukadde 40 something. Obwongo bwe bugezi nnyo nnyo bulumya bano abantu balumya omutwe
abatadde ku pressure abataddeko akazita akasinga okuba akawaggulu. So mwekyo kiba kitegeeza ki muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu abawagizi babazze babuzibwawo abawagizi babamu abazze batwalibwa ab'enjawulo bazenga batwalibwa abantu bano bammanga bazenga babatwala bagende bakole ne Abel Kandiho omukulu yamanyiddwa akulembera CMI nga baketta ekibiina kya National Unity Platform era nga mwekyo omulimu gwe babawa nga basigala mu kibiina kya National Unity Platform n'okubeera naawe nga gwe Robert Kyagulanyi Ssentamu era tebagenda kukuvaako abantu abo bazze basasulwa era nga bakola n'abo abantu ab'enjawulo bakola obukesi obw'enjawulo nti ebiseera ebisinga totera kufulumya information yadde tondo n'eri kubanga okimanyi naawe bakuketta wabula bakozesa abantu bano nga bajja bagattagatta ne basobola okufindinga out kiki kyozzaako kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu okwawukana ku political parties ne bannabyabufuzi ababaddewo all along ye muntu yekka alina kye bayita secrecy oba secret okuuma ekyama kyayina n'akisalawo n'abantu babiri basatu ate olumu ebiseera ebisinga n'abo abasatu tebategeera ku movements ze ye muntu akeera ku makya n'agamba olwaleero ngenda kuziika omugenzi Ssembuule Mukama Katonda gwe yajjuludde era ngenda Mpigi oba Masaka n'asimbula nga plan tebategedde wabula bano abakola ne Kandiho oba abakolera CMI n'ebitongole ebikesa ebyenjawulo abakolera Kizepa awo kasita bafuna information eddakiika ezo nti agenda kuziika ng'etambula paka mu CMI nga bakola programs n'ebisigadde nga bagattagatta nga bagenda n'ekigenda maaso kyovola abantu nno Museveni kati plan gyayina mpanvu nnyo so abantu abamu babayingiza ekitongole kya CMI naye nga basigala bakola naawe ekyokkiriza obagaana bw'oba njagala bw'oba nkyawa nabaga ngenda kusigaza omuntu omu mugamba amazima aligagamba muganda we oba omwana we n'agagamba mukwano gwe oba neyiba oba abasigalidde so omulimu gwange nze ngenda kubagamba saagala mikwano mingi kino nkiddamu gwasuubira okuba mukwano gwange nze saagala mukwano gwange ali omuntu ogu alivaayo n'agamba agenda kununula eggwanga lya Uganda oba yeesigamye kununula bannayuganda n'ebyabwe ebyatwalibwa Kizepa ne Bakato corridors so mwekyo abasinga baddenga abanje ennyo bakolera ekitongole ekikesi ate nga mwebali mu nkukutu basigala nammwe abalala babazenga babatwalanga wafande Nakalema omulimu gwe abakonekitinga straight ewa Kizepa Yoweri Kaguta Museveni nga abawa ssente basigale nga bavuga project eri gye nabagambye eya tribalism bangi nnyo ba honorable MPs essaawa zino ne ba honorable councillors bagenda dda ewa General Salim Sale Nakalema ne Kandiho Nakalema yabatuusa dda ewa Yoweri Kaguta Museveni abalala bazze bafuna ssente za Salim Sale nga bazirisivingira eggulu gye yali ya setting oba gye yali yadda so mwekyo ekyo nno kiba kitegeeza ki sente ezo ze babadde ba receiving abasinga babaka ba parliament era temwewuunya nnyo bangi bagenda kuvaayo nga balwanyisa obukulembeze bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga bamuvumirira nga bagamba nti mukyamu oba ffe tatuyambye oba ffe takoze kino atumazeemu amaanyi teyayina plan B teyayina kiddako n'ebisigalidde okusobola okuba demoralizinga kubanga abamu bagenda kuvaayo nga omulimu gwabwe gwe gubakwasibwa dda ssente bakwatibwa dda ssente okusinziira ku nswera yange ey'okusenga eŋŋamba nti abantu abo toba mentioninga linnya okusobola okulaba nti enswera yange ey'okusenga esigalayo ng'esaka amawulire kubanga bwe mentioninga amannya enswera yange ey'okusenga bajja kugimanya bategeere nti kwolwo yalimu kwolwo yaliyo gye bafunira ssente so mwekyo muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakulembeze mu National Unity Platform ba honorable councillors bwemumulabanga ng'avuddeyo n'omubaka wa parliament ng'atandise okwogera olunyata temwewuunya kubanga already ba receiving dda sente dda completely era babaka ba parliament abasinga mugenda kubalaba nga tebaddayo almost mu bitundu gye bakiikirira kubanga emizannyo gye babasasula oyo kola gye giri mu kukolebwa okulaba nti bagamba nti ekibiina kya National Unity Platform kyatuleeta twalonda muyaga abantu be twalonda baali ba Kiboggwe abalala enkola yaabwe tematiza so mwekyo kiba kitegeeza kiba kikuba National Unity Platform ne Kyagulanyi Ssentamu nti waanadda wonna okwogera oba gyanadda okuddamu okwogera bajja kuba bamaze okumumaliriza nti ababaka be aba parliament oba ba honorable councillors already
bagenda ddane nakyemalira omulimu ogw'abasasuza kulaba nga bayiginowaringa abantu abamu babasasula ekisanja ekijja nti yabala n'agamba nti nno nze mbadde ngenda kukolera abantu bange basobole okumpa ekisanja ekirijja 2026 so bwe mba mukkiriza okungula mu nsasula emyaka emirala 5 bano abasajja nabagamba bakoze ssente bakola ssente bakuba ne fake money so mwekyo bano abantu abamu naddala ababaka ba parliament bo babasasula emyaka 5 mu maaso eyo ng'omulimu gwabwe ogwo kudemoralizinga balonzi na kumalamu maanyi ga Kyagulanyi Ssentamu nammwe abawagira Kyagulanyi Ssentamu okulaba nga mumulaba nti talina maanyi talina pulaani eddako era talina kiddako n'abantu be yatuwa bakibogwe tebalina kye bagenda tukolera abamu tebajja nga tebasi bayivu n'ebisigalidde era ebyo byebimu ku byo ebyakwasa Honorable Sseggirinya ng'omuntu mujja kubuuza lwaki nstikinga nnyo ku Sseggirinya Sseggirinya yalina ebintu biringa almost 20 lwaki mukwate ng'ali mu kkomera mu kyemutannalowooza na kumanya wabula ekyabirimu ekimu ekyajja kukyogera ng'avudde mu kkomera naye ebintu 22 ku bimu lwaki Honorable Sseggirinya yakwatibwa egenda kubeera live namba era nja kujja nje bannyonnyole ku Sseggirinya wabula ekyo kimu ku byo nkijjeyo nkibaleetera olunaku lwaleero okusobola okulaba nti mukimanya ebimu ku byakwasa Honorable Sseggirinya yali ayongera ekibiina kya National Unity Platform ne People Power ne Kyagulanyi Ssentamu amaanyi through ng'abalaga nti nno bino bye byalina okukolebwa bannayuganda muzuukuke Entabeho wabula temufuddeeyo so eyo point mugitegere so mwekyo nkuba omulanga eri abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform ba honorable councillors almost kyewenjogerera waneeno ebitundu almost 40 ku buli 100 basasulwa ssente nakugambye abamu basasulwa nga bagenda kukolera mu sectors zigenda kubeera 3 abamu basasulwa nga bagenda kukola ne Abel Kandiho oyo nno nga yakulembera ekitongole ekikesi ekya CMI abalala ne bakwasibwa afande Nakalema Kano abo nno n'abaconnectinga straight naddala abakichwambaya nga bo bamanya baali basomako nga bawangula obwa kansala abalala nga bayina ekintu ekimu kye baali bakola nga ba defiance abo abamu bakwasibwa Nakalema ne batwalibwa straight ewa Yoweri Kaguta Museveni amanyiddwa nga Kizepa abalala bagenda naddala nkugambye ababaka ba parliament be bali mukolagana ennyo ne Jono Salim Sale era ng'ebimu ku byasitula Jono Salim Sale akanda naho n'agenda okutandika okukolera eggulu kulaba nga abamu jukira nti bali mu kukozesa ba mu Buganda region okusobola okulaba nti bavuga ekintu kya tribalism ekya tribalistic kubanga abamu bagenda kuvaayo nga bava mu Buganda baba malemu amaanyi nga ate eri already plan yaabwe meetings zaabwe nakati ziri mu kugenda mu maaso so ababaka ba parliament abamu bakolagana straight n'omukulu amanyiddwa nga Jono Salim Sale okulaba nga baba demoralizinga n'okuba malamu amaanyi so mbasaba ekigambo kimu mu abali eyabalonzi abanda bana abampuliriza nze nsubuga enkya nnyinza obutabaawo n'ekiro kyaleero nsobola obutabaawo wabula gwe buvunaanyizibwa bwo okusigala ng'oyongerayo ate amaanyi agalaba nti tununula eggwanga lya Uganda through information through finances through do what you can play your role nga gwe omuntu omu okulaba nti eggwanga lya Uganda lifuna obwetwaze obwatwalibwa abantu abaki aboolubatu ng'essaawa zino bakulemberwa omukulu Yoweri Kaguta Museveni awo nvuddewo ku nsonga ya tribalism ndowooza mukitegedde bulungi nnyo mbagambye ekintu kyateekebwamu ssente nga kitambudde almost across the country so mbasaba ekigambo kimu ekintu kya tribalism ekiri mu kuvugibwa essaawa zino media yasasulwa dda abakulembeze ab'enjawulo basasulwa dda okuva ku mitendera egy'obwa councillors paka ku babaka ba parliament abakulembeze ab'ennono abasinga basasulwa dda nabo mubateekeko ennyo amaaso okusobola okulaba nga nabo bavuga ekintu kya tribalism wabula mbasaba ekigambo kimu gwandaba nampuliriza yongera okuwa obwesigwa Robert Kyagulanyi Ssentamu omuwa amaanyi omuteekemu obwesigwa bwo kye bayita trust mu luzungu mumuwe trust mumwongera amaanyi era mumukkiririzeemu mbalayirira amazima ga Mukama Katonda ekintu kino ekiri mu kuvugibwa ekya tribalism at the end of the day nakyo mugenda kukiwangula nga bwe mwakubye oba bwe mwawangudde ekintu ky'ekkongo tusigaze olulwano olu lwe bayita olw'okulaba nti ababaka ba parliament be baba balonda president by 2026 so mwekyo mbasaba ekigambo kimu mukuraminga ennyo ekintu ky'okulwanyisa tribalism mukijjewo tusigale omuntu omunti Omukaramojja Omunyankole Omuganda Omulugwala Omukakwa Omusoga
omutoro fenna tuyimirira omuntu omu omulabe wa Uganda yoyo amanyiddwa nga Chizepa Yoweri Kaguta Museveni awonvuddewo. Bw'oba totegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi, bw'oba otegedde sigala ng'osharinga video, tokoowa kusharinga kubanga nabagamba information is power. Bwe munaaba mugweddemu amaanyi tewali kye tugenda kutuukako. Bwe munaaba muweddemu amaanyi tewali kye tugenda kutuukako. Mbalayirira nga ntya Katonda. Tugenda kutuuka ekiseera nga twetaaga amaanyi gammwe naye nga tegakyaliwo. Tugenda kutuuka ekiseera nga twetaaga ekipawa kyammwe nga tekikyasoboka. So mukadde kano ng'okyasobola nkusaba okuteeka ettaffaali ku kununula eggwanga lya Uganda osobole okulaba ng'omalayo. Awo nvuddewo ngenda kubawa speech endala eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyabaddewo wano oba byayogedde mu kuziika kwa omugenzi Sembule omunnabyabusuubuzi ow'amaanyi ennyo Mukama Katonda gwe yajjulula mu nnaku zino ze tukubye amabega, era nga mutabani we oba omusikaawe amanyiddwa nga Koona nga y'omu ku ba kandidenti baffe abatukwatira tiketi yaffe mu kulonda okwaliwo mu 2021. Wuliriza bulungi nnyo tusobole okugenda mu maaso. You are number one, you are number one. You are number one. By the way, ngera nkyagenda maaso mugana nge Nubian Lee aina hit empya, aina oluyimba olupya. Aba abantu banayi mubawo obudde mubawagire. Wuliriza message eno tugende mu maaso. Wadde nakugambye oba wagiwuliriza kitukakatako okutwala obudde n'ogiwuliriza, nze ngenda ku explainingira point ku point okusobola okulaba nti otegeera kiki yali ategeeza naawe osobola okudrivinga message eri eyo Munnayuganda ayagala enkyukakyuka. Wuliriza bulungi nnyo. Slaves, abo bibaffe ba plantation slave bali tebaagala oyo muzungu, bali tebaagala muntu abatulugunya, bali bagezi, bali balabayo, bali tebatunulira bulamu bwabwe bokka, bali batunira n'obulamu bw'abaana baabwe. Kabagamba nze bwe nfiiranga wano ku faamu nyina okuteekamu omwana wange ne bwe giba myaka ddi alina okudduka ku faamu eno nazaala bazzukulu bange nga bali free. Kati ndabira ddala abasinga kumwe plantation slaves. Tekina kikugasa muganda wange okubeera house slave kubanga mu bantu bo emiliyoni n'emiliyoni gw'oli obulungi nga bogenda mu yeeri gye babeera ogamba nze muddugavu nze kaali wano. So nga twerekera mukadde waffe ono njagala ffenna twekuba mutima tumanye tisaawa zino twogera boogezi ne bangi abatalina mukisa kwogera, abatajja kwogeza bigambo, abagadde eddembe lyabwe okumala ebbanga nga teribabwebwa, abagadde okweyagalira mu nsi yaabwe nga tebabwebwa. Njagala mukkirize nti abo abantu nga bwe muliwo, nga bwe mwali mu myaka gyabwe nabo bali mu myaka egyo, nga bwe mwakeera ku makya ne mujja ekyawa ne mukwata emmundu ne mugenda mu kubagana n'abasajja, si mmwe mwasembayo. Nate tetwagala ebyo. Tewali ayagala kuwulira mu musayi bwegunya. Bajjajjaffe ne bakitaffe battibwa nnyo. Twali tulowooza nti ogwo omuwendo gwasasulwa. Ate njagalira mujjukire bakadde baffe nti ne bw'oba bali mu bana abasajja tebatwagala naawe tebakwagala. Era buli bwe bafuna omukisa ne bw'okola ebirungi bijja balaba byonna obikoze byonna obiri naye oyina ky'otali. Era bwe bafuna omukisa okwagala okulaga obukyayi bwe balina gy'oli bakozesa ogwo omukisa. Tuzze tubirabako abijjinga n'ebyafaayo. So nga tuziika mukadde waffe ono njagala twekuba emitima tumanye nti buli bwe tukozesebwa okunyigiriza abantu baffe be tunyigiriza, we are sentencing our children and our children's children to eternal slavery. Ate si bwe kirina okubeera. Mukadde waffe omumula mirembe, muganda wange Magulu, nze nkukubagiza newankubadde ogambe gwe ebyobukulembeze
ffe tukyaliyo kuba tetulina kyetuluzi okunyako bulemu kutayiwe mukaso ono kitaawo gwe tuziika kati yakwata obukadde n'obukadde n'obukadde yali businessman si kuba nti yetamanyi kyakozesa sente naye obukadde n'obukadde yabu investinga singa ayagala bujuni mmwe abaana be naye ng'ayagala bujuni ffenna yakwata ekuwona yakwata peni n'awandiika kubanga kyali kimukwatako so yonna yonna gy'obeera teweerabiranga ggwanga lyo teweerabiranga kibaganda bo ne bwe basoma batya omulimu omunene gwe bakola gwakuvuga boodabooda teweerabira nti baganda bo balunyanja banno kati ennyanja tekyali yaabwe teweerabira nti twakunga bannayuganda babeere baddembe benyigire mu kulonda ne mwalaba bwe bazaalawo okulonda tikati balinamu nteekateeka ejjako bantu ddembe lyabwe lyerondera bino byonna tusobola bibagamba tugambi baganda baffe naye tebikwatako ffe fekka bikwata ku mmwe abafaayo n'abatafaayo abalya n'abaatya maliriza nga nsaba bakadde baffe mwenna okusooka neebaza bakadde baffe abakkiriza abaana bammwe okwegatta mono kaweefube ow'okununula eggwanga lyammwe era nga nze nkyogera nkiddingana tetulina teeka litumenya tetukulagira bantu kukola fujjo tetubakunga kubeera na bukyayi kuba tuli mawanga ganjawulo n'amadiini ganjawulo naye bakadde baffe mwe naddala abo abali satisfied tuze tulabira ku mmwe buli kyetukola mwafuba okukikola abasakisidinga nemusakisidinga ekyagana nekigaana njagala okubasaba abakadde baffe nti twabasuubirira okutulwanirira ne mutatulwanirira kakati eitha mutukulembere oba mutugoberere oba muve mu kkubo lyaffe awo sivaawo abakitegedde mukubire mukama katonda engalo ez'amaanyi eitha mutukulembere oba mutugoberere oba mutuviire mu kkubo point mujiwulira eitha mutukulembere mwe bakadde baffe eitha mutukulembere mukulaba nti tununula eggwanga lino eitha mutukulembere mutuwerekere oba mutugoberere point ziri ssatu abasinga temwategeera speech eyo speech yali massive Robert Kyagulanyi Ssentamu yaddamu Jeno Katumba Wamala mu magezi nga mwenna temutegedde kyova olaba nabagamba nti mufunye omukulembeze mukama katonda gwe yabawa naye abasinga you neglect him abasinga mutandise entalo nabagamba nti enkoko ekeera ku macyanga eri akantu kamukamu kusawa 12 efuluma naawe wabula ekusooka mu nnyumba gwali ebitole kubanga onywa kyayi ku makya n'olya ekyemisana n'onywa evening tea ate n'olya n'ekyeggulu sawa 12 yeba yayingidde dda ono omusajja mugezi big up his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwevuga video eno bannange this guy ali so bright bannange Uganda bwena amisinga nze Bobi Wine bw'anaava mu byebufuzi I will retire nja ku resigninga politics ambabuulira amazima ne bw'anaaba akyamulimu ng'akyali ku mazima bwato nyenda kusigala mu byobufuzi not until kubanga ndaba ekituufu kyaliko kubanga ndaba ono omusajja ye yategeererawo nti Jeno Katumba Wamala ali mu kuvuga tribalism era ye yamanya nti no Katumba Wamala ali mu kuvuga NBS Vision Group New Vision olupapula Bukede n'abasigadde kye bali mu kuvuga era ye n'akitegeera n'ayagala okukitegeeza bannayuganda muwulirize points ziri ssatu mu explanation ye oba mu speech ye yataddemu ekintu kye bayita plantation slaves ekintu kye yabadde abategeeza ekya plantation mufuuse baddu mu ggwanga lyammwe ng'abategeeza nti nno njagala mukitegeere nti nno gwali eyo ng'okimanye nti nno toli muddu naffe bennyini era by the way nkyogero tuno ntwala okunnyonnyola eri baganda bange abamu be baatusiba nabo ku saga oba batusibye nabo mu biseera bya campaign trail n'abasigadde njagala kana akantu mukategeere nti right now you can think that you are free oli bweru wabula njagala nkubuulira oli muddu ate era okyali musibe gojja kulowooza nti n'ogenda kutya osigale mu nnyumba yo
ogambe bino ebintu mbibalekedde simanya ntambulira ku bondi n'ebisigadde kyali wange nkubulira okyali mu bibatu by'abana abasajja ne mu nnyumba mwoli oli muddu essaawa zino nkuwa ekyokulabirako kubimu ku byo byali ategeeza essaawa zino liita y'amafuta mu ggwanga lya Uganda ewalayise ennyo egula nusu kakaaga ze $3 ze $2 ez'eggwanga lya America ze $3 ze pound 2 ez'eggwanga lya Bungereza gwoyinza kutegeera gwoyinza okuŋŋamba mbu awotoli muddu because omuntu ali mu kukusolooza omusolo n'omukka gwossa agenda kugusa. This is a poor planning of the state. Gwewebuuze lwaki amafuta galinnya bunnambiro. Because these guys bajja mu 1986 Uganda by then yalina obukadde 9 obw'abana Uganda. Right now Uganda erina obukadde 4 something. Kitegeeza nti tebalina planning y'abano banna Uganda obukadde 45 bakyayina eri enkadde. Titunuulira ekibuga ekikulu eky'eggwanga lya Uganda ekibuga Kampala kifunze essaawa zino bali mu kugoba n'abo bannansi mu kibuga Kampala nga babasindika bayingire oba bave mu kibuga Kampala naye nga tebabateekedde wawa kubateeka naye nga gwogoba asasula omusolo ate nga yoyo gwopiika okulaba nga ate takola. Kitegeeza tebalina plan. This is a poor government plan or a poor state planning. Ekyokulaba aga amafuta okulinnya bano abantu tebategeerera tebamanyi batunuulidde ya leero batunuulidde kiki kibayamba okusigala mu buyinza. So mwekyo gwe kyali wange ali eyo andaba omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yali areplyinga muganda wange amanyiddwa nga General Katumba Wamala nti ekintu kyoli mu kuvuga ekya tribalism naawe gwe kennyini abo booli mu kukolera oli mu buwamba oli slave tulunga akozesa obwongo. Yamugamba naawe oli slave oli muddu w'abano kubanga abakusindika naawe ojjoobakolere ojjoobaweereza oboogerere buli bw'ovaayo n'oyogera kiki baagala kitegeeza oli muddu waabwe. Lwaki bo tebavaayo ne boogera nti tuwagala tuvuga ekintu kya tribalism straight lwaki bakivugisa ggwe? So muganda wange General Katumba Wamala Robert Kyagulanyi Ssentamu yakureplyinga in a several ways gwezotategeera kyenjagala otegeere nti ye yabuusa bannayuganda mwabali eyo by intellectuals wake up intabihu muzuukuke mukimanye mutandika okunnyonnyola bannayuganda kuba bannayuganda essaawa zino ebitundu 6 ku buli 100 abasinga musomye ekyovolama nti education system mu ggwanga lya Uganda babachwezi babadde balituulidde musobole okulaba nti musiraana nga kye bafa kiri ekintu eki kubalinnyira mu ttooke nga babanafuya mu byenjigiriza musobole muleme kunnyonnyola bana abasigadde. So mwekyo muganda wange General Katumba Wamala ekinaawe wennyini oli muddu ojja kuvuga ekya tribalism okulaba nti omalamu abantu okuwagira amaanyi okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula booli mu kuwagira gwe booli mu kuteekako ennyo eriiso nabo muganda wange kyali wange akubilla naawe bali mu kukukozesa. Nejjukira nti nno lino eggwanga lya Uganda kubanga yabagambye nti right now you are sentencing our children muli mu kumaliriza abaana bammwe. Kati General Katumba Wamala essaawa zino oyogerera lubuto lwo oyogerera omusaala gwo ne benefits ze bakuwa okuvuga emmotoka ey'ebbeeyi obutasasula amafuta kubanga gwe tolumwanga abo bannayuganda abawejjere abasembayo tosasula mafuta tosasula weebaka buli kimu bakikuwa nti kikuleetera okwogera bw'otyo wabula remember very well nti bano abakyala n'abaami abawejjere boozaddemu abaana at the end of the day bwe bali malowiriza okujjawo bano abasajja omwana wajja kujja eno mu bantu bano abawejjere atandika okukola nabo awangaale nabo era atambule nabo. So that means you are just sentencing your children. Oli mukumaliriza abaana abo n'abazzukulu bo. Bino ebintu tuzzenga tubyogera nga mubiyigino walinga nabagamba nti last time politics yali waabo bamusiba ttaayi bamulya bisiike abo bemuyita ba intellectuals wabula naffe twavaayo kubanga tubitegeera oluvannyuma lw'okubuusibwa pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'atulaga ekyokkola n'atubuusa n'ekyo ekiddako. So mwekyo muganda wange be wali olobesa ku olwo twabalabula era kati bakimanyi. N'abagamba bannayuganda abawadde message eri abo mwabali eyo nga mulowooza nti baalya
kati abamu njogedde ku kiri ekigambo ky'okugamba nti nno abantu ba mirundi esatu okuli Abel Kandiho akulembera Semwai Nakalema okuli Genosali Musale bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo nga bagulirira bannayuganda okudda ku ludda olwa Yoweri Kaguta Museveni ne Muhoozi Kainerugaba. Muwulidde bulungi nnyo statement ya president wa Uganda ow'ekkumi ekikulaga nti I'm not here for propaganda. Ndi mukuba nnyonnyola mutambule n'okumanya musobole okutambula n'ekyo ekirina okukolebwa. Nkugambye gwe vuga buvuzi vidiyo eno osirike okakkane owulirize. Nze ne bwensigazaako omu nja kuba explainingira oyo omu ajja kugamba neighbor we. So mwekyo ye kennyini avuddeyo n'akibaddamu n'akitottola n'agamba abasindikira message mmwe abaalya nammwe abaatya. Lwaki yavuddeyo n'akyogera abamuwoza nti tuvaano ne tuwaayiriza abakulembeze baffe nti simonera ne twogera propaganda. The same thing n'atukulembera president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akimanyi nti abamu ku ffe ba ending up nga batandise okukolera ani Kizepa Yoweri Kaguta Museveni. So mwekyo bakyaliba nga abanda bano abampuliriza mukimanye mu abali eyo nga mwalya ssente za Yoweri Kaguta Museveni essaawa zina amafuta tugagula bbeeyi y'emu. Nti Nsubuga Muhammad amafuta gagenda okugula nusu kanaana oba omutwalo gumu naawe ojja kusimba ku layini ya nusu liita emu nga bagikuguza nusu kanaana kubanga bano abasajja baakuwadda ssente zaabwe. Tekiniiki eri mu ekyo bagenda kusikamu ssente zaabwe kubanga ne boonaagula ekibanja oba poloti bagenda kugerekera omusolo n'obusuulu obujjanga okuvangamu ssente zaabwe zimale zibaddire. Gwe tolowooza nti ssente ezo ze bagenda okuwa oba ze baakuwa nti ogenda kuyimirira ku ezo ofuuke biliyoniya otandika okwogera ng'obalaata otandika okuvuma buli omu gwolowooze nti oli mirembe olw'okuba wakuwa akamundu akatono ako akamanyiddwa nga pisto. So muganda wange gwali eyandaba n'ampuliriza nkusaba otegeera ekintu kimu. Bano abasajja tulinga nsene ne batufumbira mu seppiki y'emu. Tuli muntamu emu atusiika y'omu ye Kizepa Yoweri Kaguta Museveni atusiika tunaatera okujja agenda kutulya wabula twerwaneko abamu tubuuke muntamu nga ffe Bansubuga Muhammad Bakyagulanyi Robert Ssentamu bajje Wero Ssennyonyi ffe twabuuka dda muntamu eyo Museveni mwali mu kusiikira bannayuganda wabula tugezaako okulaba nti nammwe abali eyo be bali mu kubasiikiramu mweyentamu y'emu tubasaba okuva muntamu eyo okugibuukamu. Tubasaba okulaba nti mubuuka muki mu seppiki eyo mwe bali mu kubakalangira oba mwe bali mu kubasiikiramu. So mwekyo gwali eyalowooza mbu ezo ssente wazifuna you will end up nga ssente ziddidde abasajja abo gwali eyo nga watya. Nkulayirira teriyo agenda kuwangaala nga kyuma muno mu nsi muno mu dduniya muno mwe tuwangaalira. Njagala muveeyo mumbulire naddala mu ggwanga lya Uganda ani ayina emyaka 2 nga ne Kizepa yennyini ali mu ssente ayina obukuumi atambulira mu ssente zonna emmundu toilet bagimuweereza buweereza essaawa zino ali mu kulaba nga ali mu kunoonya successor ali mu kunoonya mutabani we amusikidde ate kitegeeza nti nno at the end of the day okufa oba entuuko omuzungu kyayita fate emala n'ekuyita. So kati gwe bw'oba oli eyo ng'okimanye nti nno watya muganda wange otiira bwerere kubanga ne munsi mwoli mu kutambulira era olinga ataatya kubanga era oli mu lukomera baakusibako olukomera kubanga tunuulira the cost of living in Uganda is very high. Ebyenfuna mu ggwanga lya Uganda ebikozesebwa ku muntu wa bulijjo bya buseere kubanga buli amafuta bwe galinnya kirizo obagane emmere ejja kulinnya sabbuuni ajja kulinnya buli kimu kigenda kulinnya. Kati gwe bw'oba oli eyo ng'olowooza nti nno watya mbwe ebyobufuzi twabirekera Bansubuga babyogereko ebyobufuzi twabirekera Bajjowero Ssennyonyi babyogereko ebyobufuzi balutta maguzi mwe mubyogereko shema poni yo oli mu kutunda nsi yo. Musituke bannayuganda musituke obuvunaanyizibwa si bwa ssekinnoomu obuvunaanyizibwa wa bannayuganda ffenna obw'okununula eggwanga lya Uganda. Gwali eyo bw'oba olowooza nti n'obuvunaanyizibwa ogenda kubukwasa Robert Kyagulanyi Ssentamu at the end of the day naye muntu ojja kumulabako ensobi gy'akoze ojja kunyiiga ojja kuluuzinga obuwagizi ojja kuluuzinga amaanyi agalowooza nti nno Kyagulanyi Ssentamu yalina okununula eggwanga n'obwesigwa. Olekere omusajja atufuge tubeere bagumiikiriza ng'ebyana by'embaata amazzi enkuba ne bwetonnya etya byetambulira kuba tubeere ng'enswa ensejjere
enso ensejjere egwa ku biseera byankuba bula etambulira ku kabina ka muganda waayo jadda jedda so tubeere bagezi ng'ebyana by'embaata amazzi g'enkuba ne bwejjanga kibuyaga w'amaanyi nnyo bitambulira mu layini si kuba nti biba tebitegere ekibitambuza mu layini nti ono ali emabega bw'afuna ekizibu oli omulala akimanya n'oli asemba emabega naye bw'afuna ekizibu n'oli omulala akola ki akimanya neyanza nnyo neyanze gadde bandaba n'abampuliriza mbadde Nsoboga Muhammad era nga nze amanyiddwa nga eddoboozi lya Uganda mwebale nnyo okuwagira ddoboozi lya Uganda nyiga notification button nabagamba ekigambo kimu kye muba temwerabira nti Facebook accounts bazikwatamu pages zino bazikwatamu so mwekyo tukusaba ekigambo kimu gwe kyoba okola nyiga notification button yo ejja kubulira nti Nsoboga Muhammad yazze oba Nsoboga Muhammad apostinze gwe genda ku ddoboozi lya Uganda YouTube channel onyige notification button yo ojja kukimanya nti mpostinze oba nze live oba ntaddeyo kyentaddeyo oba video yonna oba genda ku Facebook page yaffe eno eddoboozi lya Uganda nyiga notification button nakugamba kuno tupostingirako byakuzanya not until nga tumaze okununula eggwanga lya Uganda. Big up to everyone. It's a beautiful Monday here in Uganda, the capital city of Kampala. Kuba karedi kotambule ng'oniigina yambala baleti yo ng'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yakugamba londamu olunaku lumu ekintu ky'oyagala kyagale ekintu ky'owagira kyagale feel it, love it, yagala ekintu kyo togenda kubeerawo ng'ogamba nti ze ni muwagizi wa National Unity Platform ng'ogiwagiririra mu kisenge kyo yagala ky'owagira okikuba abalala bw'aba mukyalawo mwagala enseemu manye nti nze mukyala wange ye ABCD mubakube mu maaso batye namu n'abo abasajja abenzi bajja muvaako bagambe mbu ono mukyala wa gundi so gwayagala ekibiina kyo awagira ekisinde kyo awagira enkyukakyuka feel it, love it, expose it. Buli muntu yenna akimanyi. It's a very beautiful Monday wano mu ggwanga lya Uganda ekibuga ekikulu eky'eggwanga lya Uganda fe wano mu ggwanga lya Uganda abawagizi ba National Unity Platform naddala ng'okkiririza mu eddoboozi lya Uganda updates ne analysis kuba olugoye lwo olwa red nga bw'olaba omusiraamu bw'ayambala ekanzu olunaku olwokutaano n'asiba ne hijabu n'abala ne bambala sharia n'ebisigadde ne batongoza olunaku olwokutaano naffe twatongoza ngaffe abawagizi b'eddoboozi lya Uganda abawagira General Nsoboga Muhammad twatongoza olunaku lwa Monday. Buli bw'olaba Monday manya akagoye ka red kayina okuvaayo ne tukasabula ne tukuba abantu kiki kye tuwagira baleeti zaffe tuzikuba ku mitwe tetwetaaga kumanya kubanga na bano bennyini ba Andrew Muwenda twabalabye mu chopaze z'amagye nga bambadde ebyambalo by'amagye so nsobola okurizoninga omulamuzi yenna nimuwe ekyokulabirako. Why is it that the other one was not punished yet me I'm here to answer so I can reason them so kuba radio okalaba kambale eyo konna nti nga ne bw'ojjako bw'oti jaketi yo oli asobola okumanya nti Nsoboga Muhammad muwagizi wa People Power ekisinde era nga akkiririza mu kibiina kya National Unity Platform akkiririza mu obukulembera omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era beautiful Monday posting omukulembezeewo Robert Kyagulanyi Ssentamu omusharinge mu buli group buli kifaananyi ky'omanyi gwe ekikusingidde okuba ekirungi kyalina obagambe he's the legislate elected president of the Republic of Uganda. Ojira, it's a beautiful Monday here in Uganda with red color. Tujja kujagala tujja jibagaza tujja jibamulisa ajagala jagale bwoba tujagala ebyo bizibu byo wabula nga kkiriza obagaana kano ke kabonera akagendo nnunula eggwanga lya Uganda kubanga amaanyi gali mu bantu. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangale sigala ngo sharinga video eno esobola otuuka mu State House bamulya bisiike gye bawangalira. Mbagala nnyo. Big up everyone, big up foot soldiers, big up wherever you are, big up NOP leaders for God and my country. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.